Mbadenga manyenti ya kasera kanukali tuoka. Era mbadenga sike sunga. Nihenga ya bagamba nti amazimagari kufulo we dembe. Kikasera te. Echindi kumutima nchijeyo. Echibadenga chinumi omutima nchijeyo. Nimekubera mbintu byakwe tolola. Bintu byakwe buzabuza. Wabula mbagamba mazima. Ngenda kuvibu wako. Abe mikuandu banji nyo. Uruganda bagenda kunsula au bagenda kunchawa na mwaba mperekira no ku social media ate mugenda kunyiga ka unfollow button naye ndabira daranga kino kye kigenda okumpedde mbabulira amazima nga bwe gali neme kubeera awo nga nekwe kabuli kiseera kubanga sibya muli baddembe okunjaji nga muli baddembe okunjagaliza okufa muli baddembe okunjagaliza buli kabikonna. Wasama bwawana obweyita bubuloga munansonyiwa sina kye ngenda confessinga sina kye ngenda bagamba babadde batandise okugayuula empamyo babadde batandise okugayuula ezimu abakunkumudde batya amatu agenda kutugamba kireero tufune ebyokwogera ku weekend anti oba tebwogedde ku kayima tebulya okitegeere. N'okasanga okuva ku makya paka lwaggulo kayise bubuloga bakatadde mu kamera kali awo kanyampa bwe n'ennyuma netukano kawunya kali ku kayima kwogera kaasama. Mikwano nze bwe nali nzija ku intaneti sambala kweripa ku muntu yenna yenna okufuna numbers ze nnina oba okufuna followers bange abalungi nze sambala kweripa ku bantu. Temukola, temulina byakola, mwafuuka mpata kunyazi kutta ebisubi nti byatwala abantu. Temulina bakazi bakulabirira. Temuina bana bakuweweta obusanga kubwaguga wakayima ne bujja awo ne bakubawo mu mbogwa bi ne bavawo ne bagende wala awo ne bawumbugulawo mu mbogwa bi bagenda bapama pama ku street za internet kuno mbalabula ne mwekumire kubwaguga kubanze nchabanyiriza ddala nchabanyiza nchaleta ebibitu bingi nnyo ebigendo bakutula kebo mukiwulidde kireka mumbulamu temutegeera bulungi. Obusajja obukulu amusawo invizi bajudde wali waguli oguli guline twe mulinge enja kuzabwa kata ni waberawo kana akala konna konne vye zikajudde n'ennyuma kujja bwasama kaasamira kayima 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 balinge emiwumbo jabbi nkyabanyiza mmwe